Oluvannyuma lw'ebibadde ku Rubaga Cathedral, enteekateeka ya church okuteeka omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine okutuula okumpi n'omukulu amanyikiddwa nga Matiya Mpuuga. Bobi Wine avuddeyo n'abaako kyayogera ku mbeera eyo ebadde ku Rubaga Cathedral. Ffe Mpuuga tetumuyinaako mpalana, wabula yakola mivuyo gye bannayuganda ne bakola judgment yaabwe. Ebigambo by'omukulu Bobi Wine mbiina tugenda kubeera nga ate tubifuna mu bujjuvu. Katikkiro wa Buganda Mayiga naye byayogedde tugenda kubeera nga tubifuna. Kyabadde ng'ekiteeketeeke okubeera nga ku mukolo guno abakulu baleetera Bobi Wine okutuula okumpi n'owekitiibwa Mpuuga. Kabadde kabadikaani, bw'onawulira ebigambo bya Katikkiro Mayiga ojja kwongera okutegeera lwaki ekintu ekyo kibadde bwe kityo wali ku lutikko e Rubaga. Ekkololo gubadde mukolo ogwa birthday y'omuntu omu eyefuula nti ye Kabaka bw'aba alina gy'ateekateeka obanga waliyo omukolo guli official, omwami ono afuba nnyo okulabika nti naye amawulire tegamuyitako, wabula ebyembi amawulire ku luno galemeddwa okubeera nga gafunika. Bwe njogera bwe nti omuba mumutegedde tetujja kumuwa budde, naye kyannaku nti ku lunaku lwennyini olwa birthday y'omutanda naye lwavuddeyo ate n'ateekateeka mbu birthday run ye. Baagala okwambala engatto, baagala okwepima mu bigere, naye kigere kya nvubu bakyepimamu weetali. Nga Kabaka wa Buganda akyaliwo, ng'Obuganda bukyaladde, temulina kye mugenda kukola ne bwe munaayagala ennyo okuyimirira mu bigere ebya Kabaka wa Buganda, ne bwe munaayagala ennyo okubikkirira ekitiibwa eky'Obwakabaka bwa Buganda, temujja kumalako. Nja kutandika n'okubatumirako bannayuganda yonna gye mumpulirira nti mwebala okubeera nga mwekuumidde ku mukutu. Lugaba yebala abampeeredde obulamu olwaleero ne buwungeera nga mutemya bukofu abali e Uganda, abali e Bulaaya ne bukya nga Mukama akyabakuumye, abafiiriddwa abantu bammwe Omukama Katonda abatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeeyongera okubagumya, olunaku lw'enkya lubeere yaddeko. Nja kugamba nti luno olunaku waliwo abantu abatagenda kulujja mu byafaayo byabwe. Birthday ya Kabaka wali ku lutikko e Rubaga eteekerateekeddwa Obwakabaka bwa Buganda, ebaddemu ebyafaayo oluvannyuma lw'ebbanga eriwerako ng'abantu abamu baagala okuliraana Bobi Wine naye nga tebafuna mwagaanya kumutuukako. Leero kyaddaaki bafunye oluwenda ne bamutuukako. Bobi Wine era nga bwe ntera okubagamba ye muntu awa clarity ku buli kintu kyonna ekiba kiguddewo. Emirundi emingi gwe kyoba omulindirira okwogera ate munnange akwewuunyisa n'ayogera birala. Bangi nkiwa babadde balindirira Bobi Wine okuvaayo ayogera ebigambo nkumuliitu, alage nti nekikoleddwa Cathedral kibi. Oba oli awo nga ndi omu ku abo abadde balindirira okuwulira ebigambo by'omukulu ono, naye ogenda kutya bw'onaabiwulira nga mbikuwadde mu katambi. Ogenda kutya omanye nti ddala ono Bobi Wine mugatta. Njagala tujjukire nti emirundi emingi abantu abamu bwe bakola ebikolobero ensonyi munnange bazifuula obusungu. Omukulu bwe yabba ebitaano ne bamubuulirako ku bitaano bye yabba, ate munnange yanyiiga mu kifo ky'okuvaayo okwa admittinga nti ddala yabba, aveeyo yetondere bannayuganda. Yateekawo mbeera eraga nti bano bamugambyeko ku bitaano bye yali abbye babi nnyo era tebagwana kukolagana nabo. Ate nga bamugamba ekintu kitono, vaayo weetondere bannayuganda obulamu butambule. Ekifo ekyo ky'olimu nakyo olekulire, n'obwa komishona nabwo bwennyini obuveeko ekyo kitambuliraawo, kubanga ebikolobero bye wakola ebyokulya omudidi gw'abannayuganda yemu ku bintu mu mpagi 50 oba 100 NUP kweyimiridde ng'egamba nti tewali muntu yenna mulyake, tewali muntu yenna alyanguzwi okuva eri gavumenti bwe tuli ready kukolagana naye, era bw'aba agiridde alekulira ekifo ekyo ky'abaaliko bwe kiba nga kyakumwanjo mu political party, ate n'afuna punishment ye, ate n'okwetondera bannayuganda ogatta n'okwata ogwo omudidi gw'abaalidde ne guddayo eri abo abaagumuwa. Kyali kitono, ye punishment eyali ewereddwa ow'ekitiibwa Mpuuga, kwata $5,000,000 kubitwalayo. Kubanga tolina bw'obinnyonnyola nga bwe tubadde twogera emabega nti wajja ku mulimu kulwanagana na muntu ate omuntu oyo
n'abaako omulemwa omutamwa gwakuwa okulwanagana naye. Kiringa nga tugamba nti oyingidde olutabaalo ng'olina mulabewo ate mulabewo n'omuwa effumu muyambeko okulabika nti akutta. Kakati n'ekifo kya Mpuuga mwe yali ngalo kyannaku nnyo nti ate mwe baamuweera $5,000,000 ate naye n'abitwala nga tannakolayo yadde ekitundu ky'omwaka. Akabonero akalaga nti $5,000 bino byamuweebwa ng'ayina omulimu gw'alina okukolera. Bwe tuwulira ekiwamba abantu mu bitundu eby'e-Buddu temwewuunya. Bwe tuwulira abaana ba Nuupu abakwatibwa here and there mu bbendobendo ly'e Buddu, kigambibwa nti omukulu ono yabiinamu omukono according to people abawangaalira e Buddu. Era nga ne leero we twogerera tulina abaana bangi be tuli mu kuyigga abaggalirwa oba abaawambibwa nga tetuddangamu kubalabako mu bbendobendo ly'e Buddu. Ate nga tulina ne bannaffe Bakireewo Kivumbi, Bajeno Gaddafi abali emabega w'emitayimbwa mu bbendobendo ly'e Buddu naye nga bakwatiddwa ku biragiro byani Matiya Mpuuga. Kyannaku naye leero omukulu Bobi Wine avuddeyo era bw'ati bw'ayogedde. Katumale okufuna ebigambo bye nga tetunafuna bigambo bya Katikkiro Mayiga by'ayogedde. Olabye mubadde kuwulizibwa Mpuuga wabaddewo okukaanya okulaba omudiramu omukulu ogenda mudiramu wangi omukulu n'omudiramu. Okusookera ddala njagala mumanye nti muganda waffe oyo tetulina mpalana naye, tewaliiwo takaanya wonna wakati wange naye wakati waffe wakati w'ekibiina kyaffe naye. Jasi yakola enkubiize mwena ze mwalaba ate n'atasikiriza. Eyo ensonga lwaki twamumuza ku mirimu era ne tweyongerayo, era eyesula twagigalawo dda ne tweyongerayo. Naye tetulina mpalana yonna naye, jasi ne tukola naye kubanga yava yetumaliriza yamenya obwesige. Yoyo nno omwagalwa w'abangi Robert Kyagulanyi Bobi Wine akugamba talina problemu yonna na Mpuuga era tamuyinaako yadde akakuku yadde okumuwalana newankubadde nga ye Mpuuga yonna gy'atambulira. Alaga nti Kyagulanyi mubi, alaga nti abaana ba Nuupu abo tebali educated, tebalina bumanyirivu. Naye abantu baali mu kuteena nti tebalina bumanyirivu yabeera nabo emyaka 4 beddu ne bamuwa n'obukulu mu butali bumanyirivu, ne bamuwa ebifo 2 birambirira obwa loopu n'abukalakata n'amalako ebbanga lye, ne bamuwa n'obwa komishona. Bwe yafuna 5 n'afuuka Nantagambwako, n'afuuka Mpulidde Kamenye nga buli ye kyawulira mu Nuupu nga kimukuba agamba nti bamuwalana, naye ng'ate yalinga reality. Kati nno Bobi Wine ye bw'atyo bw'ayanukudde era Mpuuga let me hope nti aneeyongerayo n'okwogera by'ayogedde. Leero ebigambo by'ayogedde n'omukulu Bobi Wine tetufunye opportunity kubifuna, naye mulabye ebifaananyi n'akatambi nabagamba nti Bobi Wine mugendereranga nnyo ebikolwa bye, body language. Ne bw'abanga alina kyayogera body language kakibeere kifaananyi. Bangi baagadde ebifaananyi ne Bobi Wine naye body language mu bifaananyi ebyo yekuditaminingira kikyaba ayogera n'omuntu oyo. Obubaka bonna bubadde bulaga mu body language y'omukulu nti Mpuuga abadde yeetonda nga yeekwata ku mwala, yeekwata ku kitengejja. Muganda wange by'owulireyo ku mabbali mbyogera, naye munnange ebintu ebimu twalibadde tutuula ne tubiddamuko ne tukkaanya. Bobi Wine amugambye gwe nno oyogera nnyo, walibadde toyogera gye ndi nnyo. Njogera ndi mu kuinterpretinga body language badde mu kifaananyi. Kakati baganda bange bwe mpulidde ebigambo by'Oweekitiibwa Katikkiro Mayiga ne mmanya nti guno gwabadde mutego, gwabadde mupango gwe babadde bateekerateekera omukulu Bobi Wine. Katikkiro agambye nti Kabaka mugatta era abadde mbu aludde okulaba mukoddomi we Robert Kyagulanyi Bobi Wine. No, abadde aludde okulaba mukoddomi we ko ne kojjaawe Oweekitiibwa Mpuuga nga batudde awamu nga balina bye boogera. Era naga nti enkolagana eyo mbu yeeyongereyo era ne byebanyumya byeyongereyo. Ekituufu kiri nti Bobi Wine talina kakuku ku Mpuuga. Era njagala clarifyingira bannayuganda. Kino kintwala ku kifaananyi kiri kye twalabye kya mutabani wa chairman ng'ali ne mwami Yoweri Kaguta Tibahabulwa. Babloga bangi bavuddeyo n'ebigambo bingi. Kati nno ekifaananyi kino oba akatambi kano kwongera clarifyingira bannayuganda nti bwe mubeera ba politician nga muyina ebintu ebimu bye mutakkaanyaako, bwe mubeera ku mikolo oba official duty nga kibakakatako okutuula ne bwe kiba kyetaaga kutuula wamu, kibeera okutuula awamu ne bwe mubanga
enkola eyammwe n'endowooza mmwe ku bintu ebyenjawulo eyawukana. Temulina kufuuka balabe. Kubanga mwenna omulabe waffe mu Uganda mumumanyi ye mwami Tibahabura. Bano bonna bagoberera mugoberere. Bano bonna bawaakabe, ba employee be. Tebakulimba nti yadde omulundi ogumu Bobi Wine alina omuntu gwawalana mu political party yonna, kubanga naye abirivinga mu nkola eya democratic leadership. Wakati mu nkola eya democratic leadership buli omu ajje abantu beeronderewo ani gwe baagala. Kati leero mulabye ekibadde ku Lutikko e Rubaga. Waliwo abadde ayayanira okufuna kawumeme, akafunye naye kagenda muyamba kwenkanawa, era kanaatuukawa mu kumuyamba. Babadde ajja atambuliramu ng'akuba Bobi Wine, bo banaagamba ki? Kwegamba abamulukidde ekintu ekyo bamuwadde omuguwa, wali ne bamuteerawo n'akambe, akamba akoogi buli luuyi, nga mu buli ngeri talina bwaguwona. Wulira Katikkiro ebigambo byayogedde, era bye bindeeteroga nti guno tegwandibanga gubadde mupango ng'abakulu baagulukiddeawo bakole bwe batyo. Katulifune enkomewo. Lunaku lwa byafaayo nnyo kubanga Kabaka atugatta. Mbadde ndudde okulaba mukoddomi wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atudde ne kojjange. Mukoddomi wange Kyagulanyi Ssentamu mwannyina y'oli gwe yampa, ate Mathias Mpuuga kojjange batuddewo mu bedda banyumya. Era emboozi eyo yeeyongera obutasirika. Njagala okusembyayo okwaniriza Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Enduulu yo efuukidde ddala enduulu n'ebuutikira church yonna ku Lutikko e Rubaga. Abakulu bwe bavuddeyo, babwana mukulu bw'avuddeyo n'alangirira abagenyi abakulu nga waayogedde ku Bobi Wine. Ondabidde Namungi w'omuntu bw'akuba enduulu ya ddakiika nnamba. Enduulu ey'eddakiika ennamba ogimanyi. Kikulaga kigwali eyatuwulira nti buli w'oyimiriranga ku kituufu n'oyimirira ku reality, etuufu liva wala. Naye ate Mukama Katonda bw'abanga atuyambye ne tutuuka ku eno point nga ffenna tubirivinga nti olutabalo luno lwe tulimu olw'enkyukakyuka Bobi Wine lwakulembedde luyina gye lututwala, byonna mubirabye kuva mabega, era nkiwa tulina we tutuukiddeko ddala mu lugendo luno lwe tubaddemu ebbanga lyonna. Nja kubawa ebyokulabirako bingi. Leero mwami Tibahabulwa atambula ddo tuddo, abuna buli kitundu. Ogenda okuwulira ali Akyoli, ogenda okuwulira ali Pakwaki, ogenda okuwulira ate kati enkeera ali Mbale, ogenda okuwulira nti ali Kitugumu, ogenda okuwulira mbu yayolekedde Kabongo mu Karamoja. Abuna obufoofofo, ate ng'era bw'akola n'enkyukakyuka mu bitongole by'okwerinda, bw'akola enkyukakyuka mu bitongole eby'enjawulo, mujja nawulira Electoral Commission ng'era waliwo ebikoleddwamu enkyukakyuka mu bbanga eritali wala. Mulinde, olaba akwata bukadde 10 n'abuteeka mu babaka. Kati olwo ki ekimunamulobera okukola enkyukakyuka wakati mu kakiiko ak'ebyokulonda kagamba nti nno n'akakadde kalamba ak'abantu kabbibwa ku kakiiko ke kamu katakolamu nkyukakyuka kujjawo byabakama akakulembera bw'abanga ddala yabbibwa. Tujja bagenda mpolampola nga tubategeera mpolampola gye binaggwera nga muli Munnayuganda mu buufu. Era abakulu mu kkowe erimu batetenkanya era okulabika nti babaako bye bakwatamu okulimitinga social media, okulimitinga emikutu emigatta abantu ne Bannayuganda okubeera informed ku mbeera eri mu ggwanga. All in all, nja kugamba kimu nti bino byonna ebibaddewo n'abakulu okutandika okuteekateeka birthday run n'ebintu ebirala be mbagambye ababadde Kololo bali mu kubikkirira ebibaddewo
mu lugendo lw'omukulu Bobi Wine lwabaddeko e Bulaaya mu kibuga London ja meetingidde abakungu ab'enjawulo ate nga mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti mukabanga mpawo kaaga tugenda kulabayo ku bintu ebikyukamu abantu abamu bagenda kumyumyulwamukko ku natti ebintu bigenda kukyukamukko mu ngeri emu oba endala era mubirindirire mu bbanga eritali ddene kubanga kyenategeddeko nti UK already yavuddeyo dda n'amateeka amakakali njogera ku trade restriction eri gavumenti eya Mwami Tibahabulwa kugatta n'okubaako ebiwandiiko ebimu bye batwala ate bibeere nga bireetebwa wano e Uganda nga bigenda eri abakulu mu gavumenti UK nabagamba eri ready okujjayo ag'omubuto okwetaba mu kalulu akabona aka 2026 kana akalulu ke kagenda omala eggobe mu kibya n'olwekyo muganda wange gwali atuwulira wakati nga nakubulidde ebbanja lye tuyina nga bannayuganda ne nkugamba nti by 2021 buli omu yali abanjibwa 1.8 million 2025 buli omu abanjibwa 2.3 million ate nga tuli obukadde 48 obw'abannayuganda litwali 45 kikulaga ki nti gye tukoma okweyongera ate n'ebbanja likanya kweyongera mu kifo ky'okukendeera kati nno ggwe njagala obaleebale mu myaka 2-5 okuva kati bwe libanga ebbanja lyongera kulinnya tunaabeera n'amabanja genkanawa ng'ate bano abakulu bakulaga nti bo tebali ready kulinnyamu ku kya wakati mu kufulumya mudidi gw'abannayuganda ebintu bingi nnyo ebituvudde emyaganya gy'engalo Entebbe Airport maneya ne Emye Coffee Marketing Board maneya ne Emye Uganda Railway maneya ne Emye enguudo ago matongo butongo tetulina pulani embeera eri mu kibuga Kampala in fact nina akatambi kengendo okuba waako nga tetunabana kulandaga nnyo mulabe embeera eri mu kibuga Kampala amataba gali buli wamu namutikwa w'enkuba atonnya wabawo abantu abaffa buli lunaku naye tojja kubiwulira ku mikutu ejja telefayina tojja kubiwulira ku mainstream media lwaki mainstream media ebaako ebintu ebimu byefilteringa ekitali ku mikutu gino emigatta abantu ejja social media kyovola abakulu baagala kugirimitinga mwawulira bali omu nsi ng'agamba nti social media eziridde okufulumya n'ebyetalina kufulumya naye ng'ate social media yeyambyeko bannayuganda okubeera informed yeyambyeko bannayuganda okutambulira mu reality okugjawo obulimba obubadde bujja butambula kati obeera e Kampala n'omanya ekiri e Fort n'obeera e Fort n'omanya ekiri e Kampala n'obeera Embalala n'omanya ekiri eggulu n'obeera eggulu n'omanya ekiri Embalala n'obeera erira n'omanya ekiri wano mu Kampala kwogatta n'okumanya ebiri mu bitundu ebirala eby'enjawulo eby'eggwanga yeyo effort oba amaanyi aga social media kyova olaba emu ku tech Bobi Wine gye yabala yagamba bannayuganda n'abakuutira kamera yo ye weapon yo nti buli woobeera ne kamera buli kimu tekiba kyakwogerera kyeyogerera kyokka kubanga oba okirinako proof ebikolobero byonna bye babadde bajjanga bakola emabega way back obubbi bonna bwe babadde bajjanga bakola emabega tebwakatandika kati obubbi bwatandika olunaku Mwami Tibahabulwa lwe yalayira kubanga we yajjira twalina ebbanja lya buwumbi bwali oba twalina ebbanja lya buwumbi bubiri munyambeko okwongera okunoonya ebbanja twalina lya mmeka naye nga twali mu biliyoni nga tetuyingira yadde ne biliyoni 10 leero tuli mu triliyoni 10 nga mu triliyoni obutabalika naye luli ku mulembe guli ogw'abantu gwe tubuvumaganya gwe boogerako buli lunaku beekompeyaringa n'omufu Idi Amin Dada omufu yaleka eggwanga nga liyina ebbanja ttono naye ng'ate alina kyalagawo omwali enguudo nga naguno gwaka tukyatambulira ku kolasi yakolebwa ku mulembe gwa Idi Amin nga ne guno gwaka amaka amakulu ag'eggwanga gakolebwa ku mulembe gwa Idi Amin gakyaliwo na guno gwaka abakulu mwe beeyagalira mwe bayimirira ne bawa ebiteekateeka ne bafutyanka paalamenti ne bagira ebiteekateeka ebibakuumirawo kikulaga kigwali atuwulira nti Uganda gyeraga olugendo lwekutte mu kifo ky'okweyongerayo mu nkulaakulana ate eri mu kuddirira amabanja public debt ge tuyina tegali accountable for amabanja ge tuyina ne gavumenti nga wakedde ku makyano gigamba oba Mwami Tibahabulwa n'omugamba tuwa accountability ku mabanja gano ge tulidde gakola ki wallahi talina kyakunnyonnyola
wabula ye yeevaayo ne yeewaana nga bwaguliridde ababaka abawadde miliyoni 10 mu kumuyambako kukuumirawo linnya lya NRM, kumuyambako kulabika nti bajabulula obulimba. Bobi Wine bwayogere bweru w'eggwanga. Problemu ya Uganda teyeetooloredde ku Bobi Wine. Problemu ya Uganda yeetooloredde ku muto gwa Tibahaburwa n'abo abamuli okumpi. Era leero bw'obanga oli wakumalawo mbeera eno eri mu ggwanga, omutwe omukulu gw'olina okutandikirako gwe gwa General Tibahaburwa. Byonna nga binaatereera oyo n'akakundi ke be balina okuva mu ggwanga lino, be balina okuva mu leadership ey'eggwanga lino. Kakati nno baganda bange, njagala okubagamba nti embeera gye tulimu yeyo bulijjo gye tulindirira okulaba ku bintu nga bikyukako. We tukutte walungi tebaakulimba yadde olunaku olumu bweruti nti Uganda weeri mu lutabaalo lw'enkyukakyuka ekyaddirira. Uganda etambudde, olutabaalo tululwanye, era we tuyimiridde wewewo nti n'ababadde bajja bawaddaako ate beevuma olunaku lwe bagamba nti nno kabawaddewaddeko okulwanagana n'ono alwanirira enkyukakyuka. Nkugambye abantu abaagulirirwa baali bangi. Leero mulabye ekibadde ku lutikko bampuuga bano, mubalabye. Ebyo byonna ebibaddewo byongera kukulaga ki? Nti nabo bennyini abagamba nti kabalye mu nkyukakyuka olukwe, they've tried and failed. Balemereddwa. Kati balina kunoonya ngeri tuddamu tutya okukwatagana n'ono, abantu gwe batunuulidde tuddamu tutya okulabika nti ono tukwatagana naye twongereyo eggwanga, naye nga kiri too late. Buli muntu yenna yali yagadde okubeerako nga Bobi Wine, waliwo amuloota buli lunaku muhoozi Kaine Lugaba. Ye buli kintu kyonna nga tannaba tweetinga, olunaku bwe luyitawo nga tayogedde ku Bobi Wine afa, aba awulira bubi. Kuba currently abadde yakateekayo tweet mbw Abamerika bamugamba ave ku Bobi Wine, ebinaddirira nga Bobi Wine abaddeko obulabe ajja kukijjuutuka. N'abagamba ye talina kyatidde. You can imagine, oyo yayitawo ofuna obwa komanda bwa UPDF. Yayitawa mbu yagende egundi eno mbwe Sunday Hasti muna training ne balemwa n'okumumentalinga. Kanneme kuvoola temugamba nti bannaye nzivodde nedda njogedde ebituufu nga bwe birina okuba. Sheikh Ashraf gwe tutambudde naye munoonyeko ku namba ye gwe naye n'embeera moyita etali nnungi, akulombereddwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka malidaadi. Kamba twalirewo mu katambi kano tulabe embeera bweri mu Kampala. Bibino ebimu ku bintu bye tuwogerako buli lunaku, naye nga bannayuganda mulina okukimanya nti olutabaalo kati lweyogerera lwokka terukyetaaga ate yita gundi ate gundi agambe gundi ate no. Kati buli kimu kyeyoleka kyokka, buli kimu kyekola kyokka. Abankumire kanfundikire n'embeera mu Kampala, mbaagala nnyo, mweraba. Kabaya amazzi gasaziire tulina we tudda. Ozo walabu bajja bakwatidde bukwatirizi eyegudde ozo walabu bakwatidde bukwatirizi amazzi gasaze. Amazzi gasaze tulina we tuyita baaba. Oi, kawani.